Bueno, ese sosigana naye munaye bera n'empisa. Babanza n'empisa. Nebe byolugambe byokumala gogera nabiga bamanga abana baswaza. Edoro telu balugamba bakuvulira bibaddewo nga toliwo. Ah, mala gogera omwana omulidde wabadde wali munda. Iye talia yakoma okulya ddi okakasa. Baba nina kyennimbye. Bueno. Ebbanga lya myezi ng'ebiri gyokka. Ate ndi full packaging era wenkugambye. Ona mmanyi. Ekyaddala kyobambi. Sirabawo ngenda kunyiga. DJ wali babawo nsaba mala. Watandika ddi okulwana? Abavubuka bamanyi bagenda ne banywa ebintu byabwe benywera enjaga kati wakuttira awo. Omukazi yanyola biri omusajja. Omusajja yalabirira omukazi. Omukazi talina kukola. Omusajja alina okukola ki? Okukola. Ne Bayibuli ekyogera. Egamba omusajja analenga ku ntuyoze. So omukazi analenga ku ntuyoze. Akitegedde munnange. Sagala onyiige. Oli muntu mukkiriza kisinga okitegeera mangu.